Sandi agadde muyisa bubi kuba luli na kikolo lw'obusungu naye bambi kyamunyiiza. Anyway, nkiraba obuzibu bwe ndaba nze ng'omuntu eva Katonda yakuwa omukwano omutuufu gwe nga gwe naye gwe omuntu gw'oyagala ye yasalawo gwe ky'otanazuula mu mutima naye nga ye yasalawo n'afuna saidi. Niyo manyi ebiseera ebisinga bwe tusalirawo mu busungu tusalawo bubi najja ne mmanya ensobi yange so nkyamuwadde akadde yeerowooze osanga anaategeera ajja kutegeera kuba mazima Jackson anjagala ate nange mmwagala kitereeza Even Jackson yali akwagala era ggwe omwagala okyegedde yali akwagala naye kati waali yafuna dda ebimbuzaabuza anyway byoyogera nno binnuma ate ekyo kyesaagalira ddala nsaba onsonyiwe it's okay. Nze mukutunula okwange ndaba Jackson yasalawo naye omukazi omulungi nga ggwe naye weetaaga omuntu akwagala kubaka Jackson yafuna amwagala okay sooka mbuulire gy'obulidde obadde okola biki obulamu badde butambula butya you know okomyewo oli ku ki kati mpa update nagamba nga bwe mbadde eri emirimu gye mbadde nsinga okkola era navaano nga nze omulimu gwe bwa driva gwe guntutte naye twatuukayo mikwano gyange omanyi mukola emikwano natuukayo ne nkola emikwano ne bangamba tosobola kuyimirira ku mulimu gumu Dubai wa noba na mirembe naye mba nga nvuga nga nina ku supermarket nkola misana ekirungi bampa nga nkola misana ekiro nga nina abalenzi b'envuga ne mbajja ku mulimu ne mbazaayo aba mukama wange akakasente nga akampa mu mbeera esoboka ate ekirungi kye nalina nga bumanyi obugonvu bwange nanzikiriza nga ŋŋenda ne nnongoosa awaka emirimu egyaba gyalemye bano ne ngimaliriza ng'omusajja bw'aba nze nga seekanya mulimu gwonna webale kuyiiya.